faith, full acknowledgement in trusting what you are hearing. Faith comes from hearing and hearing the word of God. Accepting Christ Jesus is following a clear way to heaven. Father, thank you. Kitaffe tukwebaza. I bless your holy name. Era erinnya ly'ettukuvu tuliwo omukisa. Thank you for your love, Weebale nnyo olw'okwagala kwo, your truth, amazima go, and your kindness. n'okusaasira kwo. Thank him for he loves you, Mwebaze kubanga akwagala and he has promised era akusuubizza to send his Holy Spirit okuweereza omwoyo w'omutukuvu to guide you, okukuluŋŋamyanga, to lead you okukulembera into the footsteps of our Lord and Savior Christ mu Jesus. bigere bya Mukama waffe era mulokozi waffe Kristo Yesu. Have faith in God. Bano okukkiriza mu Katonda. God is in his word. Katonda ali mu kigambo kye. You cannot have faith in God Tosobola kuba na kukkiriza mu Katonda without trusting his word. nga tosoose kwesiga kigambo kye. God will do Katonda ajja kukola what he promised to do. kye yasuubiza okukola. He will never do Talikola what he didn't promise to do. ky'ataasuubiza kukola. So have faith in the words he promised to do, Kale nno bano okukkiriza mu bigambo bye yasuubiza okukola. because you don't see God, Kubanga tolaba Katonda, but you can hear his words. naye osobola okuwulira ekigambo kye. His words are written. Ebigambo bye byawandiikibwa. He promised to save. Yasuubiza okulokola. If you ask him to save you, Bw'omusaba okukulokola, he will save you. ajja kukulokola. So he promised to heal you. Kale nno yasuubiza okukuwonya. If you ask him to heal you, Bw'omusaba okukuwonya, he will heal you. ajja kukuwonya. Psalms 107, Zabuli 107 verse 20. olunyiriri olw'amakumi 20. He sent his word and healed them and delivered them from their destructions. Atuma ekigambo kye n'abawonya n'abajja mu kuzikirira kwabwe. Though he sends his messengers, Newankubadde asindika ababaka be, he sends them to speak his word, abasindika okwogera ekigambo kye, the word of God. ekigambo kya Katonda. That is what you should believe, Ekyo ky'oteekwa okukkiriza, and that is what he promised he would do. era ekyo kye yasuubiza era nti ajja kukikola. Don't expect anything else from the man of God. Kale nno tosuubira kintu kirala kyonna okuva ew'omusajja wa Katonda. Expect the word of God. Suubira ekigambo kya Katonda. Listen to the word of God. Wuliriza ekigambo kya Katonda. Abide in his word. Beera mu kigambo kye. Don't forsake his word. Tova mu kigambo kye. You keep your healing and your blessing. Ojja kukuuma okuwonyezebwa kwo n'omukisa gwo. That healing will go Era okuwonyezebwa kwo kujja kgenda alongside his word. nga kugendera wamu n'ekigambo kye. It will not go in its own way, neither do its own things. Tekujja kgenda mu ngeri yaakwo oba okukola ebintu byakwo. The word of God will do according to what he promised. Ekigambo kya Katonda kijja kukola okusinziira ku ekyo Katonda kye yasuubiza. I'm reading John Nsoma Yokaana chapter 15, essuula ey'e15 verse 7. olunyiriri olw'omusanvu. If you abide in me and my words abide in you, you will ask what you desire and it shall be done for you. By this my Father is glorified, that you bear much fruit, so you be my disciples. Bwe mubeera mu nze n'ebigambo byange bwe bibeera mu mmwe, musabenga kye mwagala kyonna munaakikolerwanga.
mu kino kitange agulumizibwa mubabalenga ebibala bingi era munaabanga bayigirizwa bange. I'm reading again 15, nate nsoma yokaana 15 verse 3. olunyiriri olwokusatu. You are already clean because of the word which I have spoken to you. Abide in me, and I in you. And the branch cannot bear fruit of itself unless it abide in the vine. Neither can you unless you abide in me. Mwe kaakano mumaze okuba abalongoofu olw'ekigambo kye mbagambye. Mubeere mu nze nange mu mmwe. Ng'ettabi bwe litayinza kubala bibala lyokka bwe litabeera mu muzabbibu, bwe kityo nammwe temuyinza bwe mutabeera mu nze. Even Christ Jesus, kale nno ne kristo yesu he came not to speak his own words, teyajja kwogera bigambo bye but the words of his Father. wabula ebigambo bya kitaawe. I'm reading 11:22 of Mark. nsoma Makko essuula ey'11 olunyiriri olw'22. So Jesus answered and said to them, have faith in God. For assuredly I say to you, whoever says to this mountain, be thou removed and be cast into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done, he will have whatsoever he says. Therefore I said to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them, and you will have them. And whenever you stand praying, if you have anything against anyone, forgive him, that your Father in heaven may also forgive you your trespasses. But if you don't forgive, neither will your Father in heaven forgive your trespasses. Yesu n'addamu n'abagamba nti mube n'okukkiriza mu Katonda. Mazima mbagamba nti buli aligamba olusozi luno sigulibwa osulibwe mu nnyanja nga tabuusabuusa mu mutima gwe, naye ng'akkiriza nga kyayogera kikolebwa, alikiweebwa. Kyenva mbagamba nti ebigambo byonna byonna bye musaba n'okwegayirira mukkirize nga mubiweereddwa era mulibifuna. Awo bwe munaayimiriranga nga musaba musonyiwenga bwe mubanga n'ekigambo ku muntu, ne Kitammwe ali mu ggulu abasonyiwe ebyonoono byammwe. Naye bwe mutasonyiwa, era ne Kitammwe ali mu ggulu talisonyiwa byonoono byammwe. He said, have faith in God, yagamba nti mube n'okukkiriza mu Katonda, that God has the ability nti Katonda alina obusobozi to move this mountain, okutambuza olusozi luno. saying to move this situation, Kyategeeza nti okuggyawo embeera eno, whether poverty, oba whether bwavu, sickness. oba bulwadde, Trust in him, mwesige in his power, mu maanyi ge. meaning that whatever people told you, Ekitegeeza nti buli byonna abantu bye baakugamba, those are their words. ebyo bigambo byabwe. Whatever the doctor told Buli you, byonna abasawo abatendeke those bye are his bakugamba, words. ebyo bigambo byabwe. Now you have to believe Kaakano. what God says. Kaakano oteekwa okukkiriza Katonda ky'ayogera, The word which is sent to his son Christ Jesus, ekigambo kye yatuma eri mutabani we Kristo Yesu, and he preached it unto us. era n'akitubuulira, And he gave him that power era n'amuwa amaanyi ago to move these mountains in our lives. okutambuza n'okuggyawo ensozi zino eziri mu bulamu bwaffe. He says, Agamba nti when you want to pray, bwe muba mwagala okusaba that all these things happen, bino byonna bibeewo, forgive anybody who wronged you, sonyiwa buli muntu yonna eyakusobya, whether you were right, oba wali mutuufu whether you were oba wrong. wali mukyamu, Forgive him, musonyiwe, that God the Father may also forgive you olwo Katonda kitaffe asobole naawe okukusonyiwa your trespasses. ebyonoono byo. But if you don't forgive Naye ate bw'otasonyiwa, and you want to hear from God, ate ng'oyagala okuwulira okuva eri you want to Katonda, receive from God, oyagala kufuna okuva eri Katonda, it will not happen. tekiribaawo. Forgive anybody Sonyiwa buli muntu yenna who has ever wronged you, eyali akusobezza, all those whom you think they injured you. abo bonna b'olowooza nti bakukola bubi, Forgive them now, basonyiwe kaakati, that
Heavenly Father will forgive you olwo kitaffe ali mu ggulu naawe and akusonyiwe release you. akusumulule. Begin to forgive now. tandika okusonyiwa, sonyiwa buli muntu yenna. Forgive him. Forgive him. Sonyiwa, basonyiwe, basonyiwe. This is Lady Patience who cannot flex the knee with difficulty in walking, all following an accident. mukyala Patience asobola kugolola vivyadde odifunya kubanga ali mu lumanyo yagwa kabenje. Say Jesus. Ganti Yesu. Yesu, I forgive everyone I forgive everyone who wronged me. who wronged me. Forgive me also, Jesus, Forgive me also, Jesus, and release me and release me from this pain. from this pain. Rise up. Yimuka. That is Lady Patience oyo mukyala Patience who has been commanded to rise up Let's after go. forgiving. Tugende. Let's go. Tugende. Father, release her. Kitaffe, musumulule. Hallelujah, Lady Patience has been released by God the Father. mukyala Patience katonda kitaffe amusumuludde. Clap, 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 Jesus. Katirire Yesu engalo. Weebale Yesu Thank okumponya. you. You are free. weebale nnyo oli wa ddembe And forgive your parents. era sonyiwa bazadde bo Yes. ddala. So, two things work for you: Kati bintu bibiri bye bijja okukukolera: to forgive okusonyiwa and trust God's word. n'okwesiga ekigambo kya Katonda. The word of God will do according to what He promised to do. Ekigambo kya Katonda kijja kukola okusinziira ekyo Katonda kye yasuubiza. My name is called Ayurot Patience. Bitibwa Iroth Patience. What man of God have said is very true. Omusajja wa Katonda kyayogedde kituufu nnyo. There was a time Waaliwo ekiseera I bought a chicken nagula enkoko. and I gave that chicken to my mother to take care of. Enkoko n'enjiwa maama agirabirire. Later on, she took the chicken and gave to the son to the sister to take care of it. Oluvannyuma n'agiwa omwana wa muganda we agirabirire. After some times, I came from school home. Ne- I wanted some money from my mother. Nga wayise ekiseera nava ku ssomero ne nkomayo wa maama nga nyina ssente ze njagala mpe. When I asked her for that chicken, then she told me that she gave the chicken to the sister's son, but that son has used that chicken. They are no longer there. Kati bwe namubuuza enkoko yange eri ludda wa n'aŋŋamba nti enkoko yagiwa omwana wa muganda we yaba agirabirira naye n'ategeeza nti enkoko tekyaliyo, omwana yagitunda oba yagirya. Then immediately I started quarreling with my mother. Amangu ddala natandika okuyombesa maama. Since then, even my father could say that I'm a child who grew up over from where I'm different from all his children. Era okuva ku olwo taata yagamba nti nze ndi mwana gw'atategeera gye nnakulira kubanga ndi mwawufu nnyo ku baana be abalala. And I've never forgiven them because of that. Era sibasonyiwanga olw'ensonga eyo. So what man of God has said is very true. N'olwekyo omusajja wa Katonda kyayogedde ekituufu nnyo. He told me to forgive my parents. Omusajja wa Katonda ngambye ensonyiwe bazadde bange. So I've forgiven them. Era for bazadde this. bange mbasonyiye. I also asked Jesus to forgive me, Nange nsaba Yesu ansonyiwe, to heal me, amponye, to deliver me era ansumulule for the salvation of my soul. ku lw'obulokozi Now bw'omwoyo you are gwange. free. Kati nnyabo oli wa ddembe. Continue in the word of God Genda mu maaso ng'oli mu kigambo kya Katonda and forgiving others n'okusonyiwa abalala and trusting His word. n'okwesiga ekigambo kye. Jesus is the healer. Yesu ye muwonya. Next is Lady Christine in Namukwaya. Addako omukyala Christine Namukwaya. Watch the agony she has, brethren. Mulabe nyiika omukyala ono gy'alina. She got a cesarean birth. Bamulongoosa ng'azaala. And now the pain is so much in the stitched side. Kati alina obulumi bungi nnyo mu lukindo. Difficult in walking, sitting, bending, or Alina doing any obuzibu work. mu kutuula, mu kutama, mu kukola omulimu gwonna. Watch the agony as she's rising up. Mulabe nyiika gy'ayitamu okuyimuka.
n'obujulizi bwe Yesu byankoledde nange tekiba kituufu obutamwebaza. Mwakayimba. Give my song. Thank you, Jesus. Ebale nnyo Yesu. Thank you, Jesus. Ebale nnyo Yesu. Osanyusisa Yesu wange Watch the lady. Atambula. nnyo omukwano Thank you, Jesus. abasinga bokka amazima kale njagala tusime kuba Yesu akoze n'enjiri y'amagero njagala tumulage ebirungi by'atuwa tusiima. nange nebaza yesu okumponya Brethren, I thank Jesus for healing me. nasobola kuyimirira yadde n'akamu I couldn't stand the time I came. nga sobola yadde n'okukutama I could not even bend. Healing will not take time. Okuwonyaze tekujja kutwala budde. Your deliverance will not take time, Okusumulwa kwo tekujja kutwala budde. but maintenance. Naye endabirira yaabwo. Thank you. This gentleman, that is Mr. Muzamiru, Mwami Muzamiru with severe pain in the back. alumizibwa nnyo mugongo. He's wearing a lumbar corset. Bw'ati alina ekikoba kino kye yeesiba. Prayer is going on for him to be free. Sale musabira awonyezebwe. In Jesus' mighty name. Linnya ery'amaanyi erya Yesu. Put your hands together for the glory of Jesus. Katukube engalo nga tukulumiza Yesu Kristo. Tambula ssebo. To God be the glory. Kiba kidde eri Katonda. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you for healing.